Weewaawo kaakati abalubaale olina okumanya ensonga gy'otambulirako. Ensangi zino lwaki abakyala tudiba nnyo ate n'abaami bangi oba nako nkuyite kudiba bangi baabivaako byabalema. Buli kitundu kirwanyisa kitundu kinne waakyo. Kyobula emize mingi gizze gitondebwawo bagibangibwawo mu nsonga z'ennyingo mwe tutambulira mu bajjajjaffe. Abakyala ensangi zino bw'obeera n'abakyala 100 n'obuzaako abalina obufumbo, omanyi bagamba obufumbo siddya kale amalya. Oyinza ogana nafumba egindi n'enfumba egindi oli mufumbo wabula babala malya eddya lya gundi lyantawaanya nnyo. Obufumbo tebabubala, obufumbo buba buzibu. Naye osobola okunoonya kati ekiseera kino abakyala bonna lubaale yabeddiza, abasajja lubaale yabeddiza, ate emisambo egyabaddiza bwa butonzi, birooto. Ndoota nti n'omukyala mu buliri, ndoota tweyagala n'omukyala. Abakyala ne bagamba ndoota musajja mu buliri, ndoota tweyagala baffe, olwo baffe nga yakulumbye. Naye bannange si bwe kyandibadde. Okuva edda n'edda Obwakabaka bwaliwo, abantu nga baabeera abafumbo bannaffe singa tebaafumbirwa bandituzadde. Abasajja baawasanga singa tebaawasanga bandituzadde. Naye ggwe kiki? Abantu kati ekiseera kino abantu bonna badduka bawaŋŋanguka. Bw'ogenda wali bannaffe gye bayitira nga bagenda mu nsi endala gye tuyita nti baagenda ku lutabaalo mu buwambe oba buwambe, kuba omuntu ensi gy'oli musiiyo si muwazaalirwa si buzaaliranwa gy'oli ate ng'olina okubaayo ate paka woolidde wamu. Si kyangu lutabaalo. Obanga nze yagenze ewa Walumbe Ttanda n'aŋŋamba nja nkwagala awo emyezi 3 tetwawukana oda oba olina okubaawo. Naye omuntu ali mu mirembe mu maka ge n'omwami we tayinza kulowooza kugenda kubonaabona mu nsi ndala. Naye lwaki? Wano mu Buganda oba mu nnono yaffe mu nsonga zaffe tukimanyi bulungi nti tulina omusambwa ogwa jjajjaffe Ekkubo Kawumpuli Sseruggula Miryango. Era bwe mba mwogera n'amaaso gankankana kuba gyantuusizza nze mmanyiiyo. Alina omukwano, musajja mulungi nnyo, alina okwagala era mulungi nnyo n'oba omuloota. Alina ebirungi bingi, mugagga, muvundu, byomere. Bw'odda wali mu nnyingo erigamba nti nze kkubo, nze bulamu, nze mazima n'obwenkanya. Ate ayite wange anaayitanga wa mwana wange okutuuka ewa kitaawo. Kitegeeza Kabaka yakwata byonna by'alina okukuwa ng'oli mulamu, obuyinza n'abukwasa Kawumpuli Kkubo Sseruggula Miryango. Kyobula mugagga muvundu, alina bingi. Naye gye yakoma okuba nti alina bingi n'obulungi n'omukwano omungi, buli mukyala amwegomba, buli mukyala aliko ekkubo. Kitegeeza buli mukyala ng'aliko obwereere bwe aba mukazi we. Era tuba tugala ali wa muyego nannyini bakyala. Alina bingi. Jjajjaffe oyo tumumanyi nti musomesa. Bw'abanga musomesa eyavaayo okusomesa ensi eno oba eyakkiriza yasiima atusomese obuvuo bwaffe n'ennono yaffe. Era omuntu yenna bw'oba otambuza ensonga ng'ogituusiza mu bwa Kawumpuli Kkubo ogamba weewaawo ntuuse.
ndi kumpi kulaba kulyengedde nga gwe mu ndowoozayo kuba bw'otuuse kukuba ekutwala ku ly'ettaka akuzzeeka yabaako ekitundu ekyobuzaale muwanga gwe yakikwasa naye si kyangu. Kawumpuli ono ye Katikkiro w'emisambwa gyonna, musambwa omusajja Katikkiro w'emisambwa gyonna. Kyova olaba abantu abasajja buliko effumu. Kawumpuli ye muzanyisa mafumu, ye mukyanga mafumu. Batugamba nti mu biseera eby'edda bwe yatuulanga ewuwe Buyego wali ye teyagenda kulwana n'amagulu nti atambule, yatuulanga bw'ati n'akozesa ebyewuunyo n'akyanga amafumu ne gabuuka gokka mu bbanga ne gasanga abo ne gabakuba abalwanyi. Abalemezi ne balemerera abalyannaka abali embike. Kyova olaba tumuyita muzanyisa maki mafumu. Era bwe tuba tuwa engabo nsobola okutambula mu nnyingo zonna ne sigiwa naye Buyego ngitwala kubanga yiwe engabo mulwanyi namige. Kyokka gwe omusajja gwe oliko obutonde bwo obw'okufuula omusajja, kitegeeza oliko effumu. Effumu eryo Kawumpuli ye muzanyisa ki mafumu. Mwenze waggulu ne wansi, obulamu bwo bwalema okutereera, tolina ky'omatira. Obeera n'omukyalo ono n'obeerawo nga ate ng'owulira olinga atannaba kufuna, olinga atayina, tomatira na ky'olina, tomatira na ky'ofunye, n'ogenda otyo. Naye obulamu bwo ogenda okulaba buli bika by'ogendamu olowooza oba nkoma ku kino naye ng'okyatambula. Era oba ojja ogenderera, Kawumpuli ono yakwasibwa ekitundu ekikuba abantu, kino ekiri mu masabo g'abantu abeebaka ku bakazi. Baliko ekitundutundu eky'omulongo bwereere eky'effumu Kawumpuli kkubo ekigenda kifumulafumula buli kintu kubanga omukyala kinnya ate Kawumpuli yafumulafumula ebinnya. Kaakati naawe mwennyini olemeddwa okufuna amaka amalungi, olemeddwa okufuna omukyala gw'olina okuba naye, olemeddwa okulondako mu bakyala b'olina bonna, ogenda otabaala butabaazi. Kati sooka weebuuze kiki ekitabaala ng'olina effumu lyo litabaala. Bwe tuba tuyimba tugamba nti sirina nga beetabaala ndawula yampeyawa. Kitegeeza okutabaala kuno omuyego ono Kawumpuli akyababunya amakubo kuba omukyala kkubo. Ekkubo eritakoma likutwala ne likutwala n'olitwala n'oli n'oli n'oli, ekkubo liri terikoma. Kyokka bwe limala okukutwala gw'ayagadde amutwalako ne gw'alimba n'amutwalako, kubo lyamulimba. Wadde nga bagamba nti Kawumpuli oba kuba lyamulimba okuliyitaba mbu tasiibula, abagamba ngenze n'asigala nga waali. Naye ate mumanye ne kino nti omukyala ekkubo lyamulimba gwawaanye nti mwagala nnyo amutwalako, ne gw'ayagala ebya ddala n'amutwala, ne gw'alimba n'amutwala. Ogenda kumanya otya nti kituufu ayagala gwe gundi tamwagala? Abakyala tuli kkubo lyamulimba. Kyova olaba mbeera mbagamba omukyala alimu obuyinza obukuttikkulako ebyo byonna byonna ne bigenda, ate omusajja tasobola kutikkula mukyala. Mubitwalire wa binagenda biyiika. Kawumpuli ye Katikkiro w'emisambwa gyonna, ye Katikkiro w'emayembe gonna, ye Katikkiro w'amalongo gonna, ye Katikkiro w'emisambwa gyonna. Kitundu kisajja. Kati bwe kiba nga musambwa musajja ate Katikkiro wa bannaalongo y'ani? Awo we tuli. Kawumpuli Katikkiro w'Abasaalongo mu misambwa gyonna, naye ate walina okubaayo ne Nnaalongo akulira bannaalongo bonna, Katikkiro waabwe. Kubanga kkubo ono aluma ensi. Bw'owulira amannya ga Nalumansi, Lumansi bamafumbe. Kawumpuli abamuzaala bafumbe.
abakyala naye nga mu nno n'emabega tugamba nti abatambuddeko abagenzi banonooza ensonga zino obwannannono buno obutunonooza nti bwali bwa mwannyina omu obwazaala ki Kawumpuli Nakku ne Wakayemba. Kyokka ne beekweka abantu baakwekanga ensonga zaabwe. Tolaba kati nti tuzikola ki? Tuzinnyonnyola. Omuntu lw'olirabanga ng'otambula mu kkubo mu kirooto nga oloota oli mu kkubo otambula, oloota oli mu kkubo otambula, oli mabbali ga kkubo. Ate kankubule ne bw'ati otandise kugamba nti oloota ekyo. Buli muntu yenna anoonya kkubo. Buli akola lubaala anoonya kkubo. Buli yenna ali mu mulimu anoonya kkubo. Tugenze mu nzikiriza ez'enjawulo tunoonya kkubo. N'okowoola omutonzi mpe kkubo, ntemere kkubo awatali kkubo, oli ku Kawumpuli gw'okowoola. Lema kwerimba mbu gwe toli musamize. Onoonya kkubo. Buli kimu kyonna kye tukola tunoonya kkubo. Mu bizinensi z'okola onoonya kkubo. Mu bufumbo mw'oli onoonya omwami we afune kkubo eddungi afune ssente empitirivu akuwe oba tokola. Buli kimu kyonna ne woba otunda poloti irina okubaako ekkubo. Kozimba ennyumba zibaako ekkubo. Ne bw'osimba mmotoka ng'oyita abantu bayingire bw'ataddewo kkubo bayitewa. Buli kintu kyonna ekkubo lyeri kitunda. Kaabe byomere baffe Kabaka Bulamu omukyala gw'anaawasa Katikkiro yamuta n'amuwa ekkubo erimutuusa ewa mukama we gy'amuwasa. Buli muntu anoonya kkubo mu bulamu bw'ensi. Bonna b'olaba balajja n'emirimu gifudde obulamu busaanyeewo buli kimu kyonoonese bantu bonna banoonya kkubo. Kyokka ate temwerabira ekkubo tulina erikutwala emagombe n'erikutwala mu bulamu obw'ensi obulungi. Gonna makubo. Omanyi ddi nti gwakutwala wano gwakutwala wali. Bwe nkugambira nti kola ekiyise ku mutwe gwo buli bw'oba oloota ebirooto ebyo bisengejje oggyemu ekikwettanira okikole. Kkubo yatufuukira kkubo. N'atambuza ensonga ne zitagguka aloota kkubo. Ne gwabanja aloota kkubo. Oyawula ddi nti gwakubanja bubanja gwe oli mukyala we yakugwana yakuganza nti oli muzaana. Buli muntu yenna amusamira mu budde bwe mu nnyingo ye. Buli muntu yenna asamira Kawumpuli okusinziira jjajja we bwe yamusamiranga. Naye bannange Kawumpuli aluma ensi. Yeegatta ne muganda we bamweyana abalangira babiri obulamu ne butabuka. Tewaliiwo mu bulamu bwaffe aliwo nga tanoonya kkubo. Era buli omu agamba ne Katonda lw'alinzigulirawo amakubo ndifuna kino. Katonda lw'alinzigulirawo amakubo ndiraba kino. Bw'oli n'asaba yagamba Mukama Katonda ggulawo amakubo gange mukowoola Kawumpuli. Gwe ne bw'ogamba tologa gw'oli munnaddiini nyo oli Kawumpuli gw'okowoola. Ne bwe mba nkola ddogo nkowoola Kawumpuli kkubo. Aliwo ekkubo eritutuusa gye liraga gwendoga. Ne bwe mba nina kye nkola ngamba kkubo akkirize ateekemu omukisa mu ddogo lyange eryo. Kale abantu omusamba guno gutwetooloola bambi. Endwadde eya Kawumpuli yaluma abantu. Kati njawulo ki ku mulembe guno gwe tulimu? Endwadde nnyingi ezajja ezaafuuka endwadde ya Kawumpuli ezitawona ng'erina kufiirako mpaka ng'omaze kufa. N'akuwa ekkubo erikutwala emagombe. Lyo liba ddene tewali aligaana. Ne bwe liba teririiwo awo ofa wali okusimawo entaano okwetalaatala wati ng'ekkubo lyakaze dda. Naye nga lwaki tulinda ebyo? Kuba atugamba nze bulamu nze kkubo. Okuggyako ne nnyongerako ne kino nti mazima na bwenkanya.
amisamira mu kifuula nnenge biveeko kola bibyo birala nnyo ojja kwavuwalira bwereere. Kale abantu bwe tunaaba tugendedde ensonga zino zitukola tujja nalekeraawo okuwaayiriza bajjajjaffe nti baatuggyako ssente tuli baavu. Buli omu anoonya kkubo ye katikkiro w'emisambwa gyonna. Musambwa musajja abagamba nti mukazi awo nkyakinoonyereza sinnakitegeera kuba nze Nalongo Kawumpuli wajja mpaana nti anjagala nnyo era mba ndaba musajja kati ate omukazi anampa ki? Bw'amala okumpaana kuba mulangira alina okundaga obulangira mwakkira abeere bba wange tweyagale bulungi byonna n'abituukiriza kati mba mwagaza ki? Lwaki ŋŋamba nti mukazi? Kale tubeere bumu tukole lubaale tusambuze ensonga zino tusobole okuzifunamu amakulu.